twali tuongezaayo nomination ya presidential candidate owa FDC. Meeting esazeewo ennaku z'omwezi nga 18 ne 19 omwezi guno abagenda okwesimbawo ku bwa pulezidenti lwe bajja najja nankumbi okuggyayo fooms. Buli anaaba azijja ajja kumala nazo wiiki emu nga akyakonsultinga. Wiiki emu ng'ewedde bakomyewo nomination forms abaagala obanominatinga era tubanominatinga. Kati n'essaawa ya leero tebannaba kugazeetinga constituency empya. So tosobola kufulumya announcement bannange muggyeeyo foomu abaagala okuba nominatinga mu constituency empya kuba teziri gazetted. Tusuubira nti bwe tunaatuukira 18 ne 19 we tunaatandikira presidential nomination nti bannaffe bajja kuba tebakyakuliyetinga constituency empya. Ensonga endala NEC zeetudde okutunuulira the petitions ne primaries nga bwe zigenze. So meeting eno esinise delegations nyingi ogenda Honorable Salamu Musumba, Semujunganda, Honorable Mwijukye tugenda kuba tugenda Kasese. Buli wabadde primary waliyo okaya wawadde nga okuvuganya kwa amaanyi. So bye bimu ku ebyo bibadde mu meeting eno olwaleero. Party primaries tuyiseemu sofa tuzza tutyabo abaziruzinze ne batafuna mukisa gwa kwesimbawo.